Kaakati obubbi wano webutuusizza abavubuka naye nze mbagamba nnyo nti ennaku z'omubbi zibaana. Ennaku zo nga tezinnaba kuggwaayo osobola okubba buli kimu n'ennaku kasita ziggwaayo kapa! Kasongo yeeye nga tuyimba kaaweddemu dda. Kaakati ye mukulu ono. Omwami ono ennaku ze ez'okubba ziweddeyo. Asanze bulungi nnyo nga munne yafumbye enkoko ye. Oli yaguze enkoko ye n'agisiika bulungi nnyo n'agiteeka ku kabalaza egira eboobera. Nannyini nkoko n'ayingira munda ng'akimanyi nti enva ze aziresse bweru ziri mu kutokota ziri mu kuggya bulungi. Ssebo ono loodi avudde gy'avudde atuuse abikkula ki? Abikkula ntamu nga tatandika kulya nkoko ya munne. Nannyini nkoko aba ali mu nnyumba munda ng'agamba owange kangende nkebereko ku nva zange ze nfumba. Ho! Agenze okufuluma ebweru nga loodi alina ekifi mu ngalo ali mu kulya. Amugobye emisinde. Ono olulabye nti walu nanyini nkoko afulumye, adduse emisinde ne bamugoba ne bamukwata. Bwe bamukutte, enduulu ng'eraya abantu nga bagamba wuuyo wuuyo omubbi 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 omubbi. Agabanye emiggo, basoose kumukuba miggo kibooko ziri zennyini nnyini ezaalagirwa. Bamukubye emiggo ndowooza yenayena omulaba bw'avulubanye ettaka. Bwe bamaze okumukuba bulungi nnyo nga bamugamba nti obadde obba nkoko obba kugamba obbye kulya nkoko nti ye kakati tuula awo otandike okulya kifi ku kifi olina okuva wano ng'ogimazeewo yonna bw'ekulemerawo nga tulyoka tukwongera emiggo emirala nga bamuleetera akabokisi k'enkoko ne ssupu nga ono omubbi wa lakizale ono gwe bayita planned mubbi planned mubbi omubbi owa lakizale omubbi ng'atandika kubuubuunya nkoko era nnyini nkoko yaleese enva ne bazimutera mu maaso nga n'azirya nga bw'omulabawo mu katambi asoose kukaaba few moments later zibadde za ssanyu ali mu kubwebwena ssebo olaba obubbi bwe bunyuma obba bw'olya ssebo ah, alinga eyaguze Ddaaki ababbi mutujooze. Oluvaawo nga eh, ateekako ettama yenna agejja ava kulya nkoko y'abandi. Kamba atuuseko akatambi kano mukeerabireko vidiyo yiiyo mugimpereka like etambule tuke ku buli muntu. Mukuba omubbi oyo. Babbye enkoko. Babbye enkoko. Ewo. Wulira obuwoomi. Oseka kawani. Mumuwe ne dayiningi mwana. Bamuwe ne dayiningi. Eka wagirozezaako omunnyo ng'ewooma kati ekaawa. Omubbi ono ansanyudde sijja kubalimba ansanyudde ono gwe bayita planned mubbi. Ono gwe bayita planned mubbi ono gwe bayita omubbi owa lakizale kwegamba obubbi bwono ye sebo bwa lakizale ah, sebo. Oli afumbye enkoko ye naye musajja wattu oba mukazi wattu amaze ebbanga ng'agiyoya aludde okugirya. Ovudde eri ssebo ogiguddemu ogitaddemu amagalo go. Ogitaddemu amagalo go. Ne bannange ababbi bamanyiira. Kino kye bayita mission impossible and possible. Kwegamba ekyamulese kwabadde kubba ne bamukwata. Kyokka ate era bw'amaliriza okubba kye yazze okubba ate bamuwadde kiwe. Yazze kubba ne bamukwata bamukubye emiggo gyonna. Kyokka ate kye yazze okubba aa agenze okumaliriza ng'ate ye wiina. Nga ssebo bamuwadde na kiwe ssenkaggale. Ne bannange bannange twajjulwa omuntu omubbi. Kati omanyi kye kitegeeza? Enkoko yo n'ekuluma agiguze emitwalo gye esatu omuyaye n'agiryawo nga ssebo ali ku gusambi. Olaba bw'akutte essambi. Obula bwa ssebo yeeriisa n'okweriisa ssebo ono loodi ajooga. Ssebo yeerumisaako katini. Addage planned mubbi yeerumisaako ssebo katini. Bwe yeekaabya. Abavubuka abavubuka mugende mukole bino ebintu musobola okubyetuusaako. Lwaki otuuka mu level ey'okukukubira enva? Olaba bano abaana abalonda sikulaapu kituufu babbi abo abalonda sikulaapu naye ebiseera ebisinga babeeramu n'akaki babeeramu n'akasente kaabwe ng'asobola okukola ki okwetuusaako ky'aba ayagala lwakuba nti abamu ebintu bye batunda ate munange bamaliriza ate babibbye ku ki babibbye ku miryango gy'abantu naye abo abaana abatunda abasomba sikulaapu Babbi eeh babbi bo mbamanyi kubanga ebintu ebisinga ebiseera ebisinga ebintu ebibeera ku mulyango babitwala noono asobola okuba nga yabadde wa sikulaapu nga yabadde yeeyisaawo n'atendewalirwa n'akemebwa okubba enva za enva z'oli okitegeera ekintu ekyo asobola okuba nga yabadde wa sikulaapu n'atendewalirwa okubba enva z'oli. Abaana bano abasomba sikulapu tebalina kintu kye baleka ku tebalina kintu kye baleka ku mulyango. Babba engatto, babba engoye, babba buli kimu kyona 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 ky'omanyi gwe. Amasigiri gano ag'ebyuma bagatwala, esseppiki bazeetikka ne bazitwala, ebidomola babitwala kubanga bo babitunda. Kati bo babbi. Engoye bazibba ne bazambala. Bw'abba jjiini nga nnungi asobola okugitunda. Jjukira bo tebalina nnyo kyamanyi kye banoonya. Ye asobola okukwata jjiini eyo n'agitunda obusente obutono ne babumuwa ye n'akivaamu. Kati ssebo ono loodi abadde yeeyisaayisaawo agenze kukwata mu nva z'oli. Oli munne afumbye enva ze, afumbye akakoko ke, kaboobedde konna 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 kali top shatter. Hmm? Okkakkakkanyeko ssebo oyagala kukalya. Kati kino kye bagamba kola ng'omuddu olye ng'omwami. Omuloodi ono planned mubbi atuukirizza omulimu kola ng'omuddu olye ng'omwami. Eeh agabanye emiggo. Emiggo gyo agigabanye era bagimukubye. Naye bamalirizza omukuba emiggo gino ate munnange alidde nga mwami kubanga enkoko alidde ntamu nnamba, ebifi alidde biramba, yeerobooza ky'ayagala bw'alya ku gusambi, bw'alya ku kiwawaatiro, bw'alya ku ntwingiri, eh, eh, kale kwegamba obubbi tebumusaze. Emiggo gye bamukubye tegimu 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 eh, eh. Singa muli agamba singa nsobola okufunayo abaala bwe bati nga basobola okuntipulamu ne bampanga akatamu k'enkoko naye olina okukimanya nti waliwo eri tayimu y'okugimalawo eh, olina okukimanya nti tayimu y'okugimalawo ate biba birala so byebyo biri ku sayidi eyo CEO Michael Uganda ya YouTube channel kwoli mbaagala nnyo mwena mwena abeekumira ku mukutu subscribe nga tanaba kuba nti ate otwegattako tusobola okuba nti tutambulira ddala wamu abaagala airport pickup weetuli tukolera ddala abaagala town service driving weetuli tukolera ddala. Just nkonaako obukoonyi awo, abalina obulango nammwe mujje tukole. Mwenna mwenna sirina gwe ngoba, so mujje tukole ate ku miwendo egisingira ddala ddala okuba egya wansi ennyo okukamala. So mbaagala nnyo mwenna, Omukama Katonda abankuumire. Kantu waliwo akantu akanfumise wano, naye maama kanfuukidde omuteegu, kannyingidde munda. Naye mbaagala nnyo mwenna mwenna, Mukama Katonda abankuumire, mubeere bulungi, mweraba. Peace and love.